waliwo maapu za Uganda ezifulumizibwa nga ziva mu bitongole bya gavumenti nga wetwogerera maps ezo Buganda teriimu era ssentebe w'akakiiko akategeka emikolo ensonga eyo agikonyeeko. Ebitundu bya Uganda ebirala byonna bye tumanyi nga Busoga, Kalamojja, Ankole, Bunyoro n'ebirala byo mwebiri naye Buganda teriimu. Kaakati naawo nze wenneebuuza nti kiki ekigendererwa, sinnaba kumanya kiki ekigendererwa. Nga ennaku z'omwezi 13 omwezi gwali gwa kuna omwaka gwali gwa 2018 ensonga ya Ssaabasajja Kabaka, ensonga ya maapu ya Buganda bwe yatandika okubeera ng'ewulirwa era empologoma ya Buganda yavaayo ku matikkira gaayo negenda maaso n'okuba ng'ekomplaininga ku nsonga eyo. Era wano abakulu baavaayo ne balambika era ne bagamba nti Buganda oba maapu ya Buganda tewali nsonga lwaki Buganda bagisangula ku maapu, era ne bagamba nti yali nsobi, kyali kitongole kya Wubbosi, ne bagamba nti eno yali nsobi. Naye ekibuuzo kiri nti era nga ne Katikkiro wa Buganda yavaayo n'agamba abantu nti eno yali nsobi, ab'ekitongole beetonda ne bagamba mutusonyiwe. Tugenza otuuka mu mwaka 2025 gwe tulimu olunaku olwaleero tuli mwezi gwa 3 ng'ensonga eno tetereezebwanga. Abaagikola baagikola mu nsobi oba baali bakigenderedde? Tugenda beera nga tubitunuulira, yali mu nsobi oba baali bakigenderedde? Twagadde okulambulula n'okutunuulira. Tulina omukulu olunaku olwaleero amanyiddwa nga Njuki, musajja ava mu Bwakabaka bwa Buganda okuttanya ku nsonga ez'enjawulo. Ogenda kubeera ng'omuwulira, nzikiriza tusooke tuveeko mu bigambo bino then nzije tweyongereyo. Kagurupu akatono bwe kati kati ke kananyini kawano, kagurupu akatono bwe kati kati katufuula baddu ku ttaka lya bajjajjaffe. Kinkakatako okukibagamba baganda bange kubanga saagala kubeera politically correct. Njagala kubabulira amazima kuba kinkakatako bajjajjaffe tebali tusonyiwa bwe tutagambagana mazima. Mbadde erimba bwe basumika luno olubugo nenzija luno nentandika okwogera ebibawoomerera kubanga bye bigenda obbasanyusa. Sigenda mbibabulira yenze mitembo, nja babulira amazima nga benyina okubagamba. Abasajja abajjanga beegonza ne tubasembeza ne tubayamba kati be bannannyini ba buli kimu. Baganda baffe ennaku yabaluma ne bagenda ku nnyanja bavube, naye kaakati ne ku nnyanja baagibagobako. Mulaba bu vidiyo ku TikTok nga baana ba Buganda babasuula mu nnyanja y'abajjajjaabwe kubanga Museveni n'Abachina beddiza ennyanja Nalubaali, beddiza ennyanja Kyoga, beddiza amayanja gonna si wano mu Buganda wokka ne Busoga ne Mulango mu Uganda yonna. Ekyennaku ekisingira ddala baganda bange nti bakozesa abamu ku ffe abatono be basuulira obukunkumuka ne babakozesa okunyigiriza ffe baganda baabwe. Muzze mubalaba abalemesa enkyukakyuka baganda bannaffe. Museveni amakinga sure pikinga muganda munno bw'aba tamupikinze mu bakulembeze ba ddiini ajja mulonda mu bakulembeze bannono, bw'atamulonda mu bakulembeze bannono ajja mulonda mu bayimbi, bw'atamujja mu bayimbi ajja mulonda naye ajja kumakinga sure afuna muganda munno kuba bamanyi bali tewujja bakkiriza ne muganda munno bajja ng'anafuya omulamwa okugenda okutaasa gwe. Kyangu nnyo okulimba nokkiriza naddala nga bakwaddeyo obusente obutonotono, naddala nga bamaze okwakuwaza. Kyannaku nnyo. N'olw'ensonga eyo baganda bange njagala okubeebuuzako ani
eyatuloga abaganda bakuno bwabaawo eyatuloga olunaku lwaleero eddogo eryo ligenda kufubuka kati principle omutima gwabadde guganye okusa naye principle zanye firimu Bobby Wine eyo season kye ya documentary gyoliko sebo season 4 naye principle zanye firimu wabadde shootinga documentary season 4. A few moments later. Omukuru ng'oli bizola bakaki owange mbadde ndaba firimu wano firimu ndaba hola omanyi ono omwana Tamale Mirundi Junior ate teyazanye hola yatandise ozanya firimu amannyo gaawedde mukama amannyo talina katonda wange amannyo talina nabadde mmanyi nno byakusaaga bwe baŋŋambye nti firimu emunange talina mannyo kyavudde ku ki owange simanyi badde wano naye nzijukidde nagera naaga seba abantu nga bafa ebyaddala naaga nti Bobby Wine alimu okuzannya firimu naye ate kano ke yazannye kalala sebo tasigaza mannyo mukamwa bituufu bw'ozannya hola ovaamu amannyo ate olowooza sumbuusa enkoko gye bamuwadde olowooza agiriira sayidi eno agiriira eno gamba walayi yazannye kano aliwa ye tumulabeko owange ali kuno naye eno gye yazannye ya ddala Tamale Mirundi okoze ssente empitirivu Ekintu kya abataka tebannabaako kye bayingiramu mu nsonga zino bandowooza nkugambye nti ensonga z'ettaka ly'ekaazi ziri wakati wa Mengo ne famire ya Daudi Chwa anti eziri involved kakati minister wa government ya wakati minister wa government ya president Museveni yes yazigenzeemu ng'abaana bazukulu ba Daudi Chwa bamutwalidde okwemulugunya nga minisita onfuna Minister Sam Mayanja okuyingira mu nsonga z'ekaazi yaziyingiddemu nga bazukulu ba Daudi Chwa bamutwalidde okwemulugunya kwabwe. Njagala okugumya Obuganda nti ab'ekitongole eky'ebibalo Uganda Bureau of Statistics nsonga bagitereezezza mu ngeri entongole era tukole emirimu gyaffe nga tumanyi nti Uganda lwazi si yakusambula. Ennaku z'omwezi zaali 13 omwezi ogwokuna omwaka gwe 2018 Evira Maria Mbuddu Bene ng'ajaguza amazaalibwa ge ag'emyaka 63 yavaayo n'ayogera ku nsonga za maapu ya Uganda eyafulumizibwa ng'eraga nga Buganda bwe yawuddwamu emirundi 3 okuli South Central, North Central awamu ne Kampala. Ebitundu bya Uganda ebirala byonna bye tumanyi nga Busoga, Kalamojja, Ankole, Bunyoro n'ebirala byo mu ebiri naye Buganda teriiri. Kaakati naawo nze neebuuza nti kiki ekigendererwa, sinnaba kumanya kiki ekigendererwa. Olunaku olwaleero abakungu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo mu ggwanga ekya Uganda Bureau of Statistics nga bakulembeddwamu akikulira Ben Paul Mungereza basinkanye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga awamu ne baminisita abatali bamu Mengo okugonjola ensonga eno basoose kwevumba kafubo ke bamaze ebbanga erisobye musaawa emu nga bamulungula ensonga zino oluvannyuma bazze ne boogerako eri bannamawulire era ne beetondera Obuganda ku ebyo ebyafulumizibwa. Ffe twakola division eyo, ffe twawa amannya ago kati tuze wano okwetonda n'ogamba nti ekyo obugaali mannya bulijjo tuyita amannya naye ekigendererwa kyaffe tekyali kujja Buganda ku maapu
Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asiimye enkwata ekitongole kino gye kyakwatamu ensonga eno. Neebaza olw'okukakasa ensi nti Buganda ku maapu kweri yali nsobi mu kutereeza ebibalo ne mugituuma Central North ne Central South, ate ensobi ne mugyenenya ate ne mutereeza. Ndowooza nti kyakuyiga eri ffenna oluusi batugamba ebintu nga twakoze ensobi ne twekangabiriza. Aba Uganda Bureau of Statistics era balaze engeri gye bagenda okuyitamu ebitundu bino. Genda mu maaso wetubadde nga tuteeka Central 1 tujja kuba nga tuteekako South Buganda, Central 2 North Buganda. Twagala kusaba abantu naddala abali mu Buganda tubabeere bakkakkamu nti ffe okukozesa amannya ago tetwalina ekigendererwa ekikyamu. Bano era bawaddeyo ne mapu 2 ezirambise Obuganda engeri gye busimbyemu amakanda mu Uganda, ng'era balaze n'abantu abawangaalira mu Buganda. Kiraga buli ssaza lirimu abantu bameka kati. W'olaba ekyenvu nga kiri light nga kyeru, kitegeeza nti eyo mu ssaza eyo omuwendo gw'abantu mutono. W'olaba ekyenvu nga kikutte, kitegeeza nti awo abantu baliwo bangi. Abantu nalirowoozezza nti bwe wabaawo ensonga naddala enkulu tuteekeddwa giteekako omulaka tugitegeere buki bulungi. Kakati ekibuuzo kyombuuzizza ekyo tuluyite luwonko tukuyite kusikamugwa okuli wakati wa Sam Mayanja minisita wa gavumenti ya Uganda ne Mengo. Bwe kuba kutaputibwa mu ngeri nkyamu, naye olw'okuba abantu kye baagala okuwulira ate bwe bakiwulira ne kibasanyusa. Kati waliwo ekizibu kimu ku Mayanja. Mayanja mukozi wa gavumenti ya Uganda, minisita wa President Museveni. Kansoke njogere bwe nti oba oli awo Mayanja musajja muki Muganda, kuba mpulira ebyogerwa bingi. Abamu bagamba si Muganda, abamu bagamba yaveeyo, byonna biki bingi. Naye bwe tufunzafunza ne tutunuulira Mayanja minisita, ne tutunuulira ne Mengo ne Ssaabasajja Kabaka, abantu baali soose kutegeera bino ebintu ebibiri bitegeeza ki. Okuli Mengo ne Ssaabasajja Kabaka ne minisita Mayanja owa gavumenti oba minisita wa President Museveni. Kakati nze ku lwange okumanya kwe nnina ku Buganda n'ebizibu bye tulina kati ebivudde mu nkyukakyuka eno ey'omuggondo yakola ki eyaleetebwa. Nyinza okugamba nti Sam Mayanja agezaako okuyamba Abaganda atya bategeere ekintu kye batambuliramu. Era Sam Mayanja minisita agezaako okuyamba Ssaabasajja Kabaka okumugezaako okumutangira ebizibu ebimu. Naye olw'okuba nti tuli mu nsi ey'abantu okugoberera ebyogeddwa nga tebalowoozezza kiki kigenda mu maaso, tufuna ekifaananyi ekigamba Mayanja atyoboola Kabaka. Mayanja atyoboola Obwakabaka. Ate Obwakabaka bulina abantu
abayambako okulwanirira kabaka aleme kukola ki aleme kuvoolwa oba kutyoboolebwa kati awo we wali ensiitaano n'akakunizo bye tugenda okutaggulula weewaawo mu buufu obwo bwennyini tulengera ku events oba emikolo egy'enjawulo nga minisita Sam Mayanja avaayo ayina ebigambo byayogera ku nsonga z'ettaka erirowoozebwa nti lya Ssaabasajja Kabaka nga ye ku mikolo egyo asibawo omulaka agamba ettaka eryo si lya Ssaabasajja n'ebirala ebiddiriŋŋana. Abantu bangi mu mikolo egimu abalabiddwako nga bamuwakanya n'abamu ne batuuka okwekyanga. I remember one day ndakolako program naawe bwe baali emukono abantu n'obalambulula bulungi butya incident eyo bwe yagwawo. So olwaleero kiki ekireetedde minisita Sam Mayanja okubanga akubiddwa mu mbuga z'amateeka nga bamukubye mu mbuga z'amateeka ye Mengo ne Ssaabasajja? Anti bwe nabadde ntunuulira ekigambibwa nti no kuwaaba abakikoze bagambye nti Ssaabasajja Kabaka atutte minisita Mayanja mu mbuga z'amateeka naye ng'amutwalayo ng'omuntu munnamateeka abawa Kibogwe akugamba nti asobola okutwala Sam Mayanja minisita wa gavumenti ya Uganda mu kooti ng'omuntu so singa omukozi wa gavumenti nga so omukozi wa gavumenti nga bye yayogera oyo aba munnamateeka wa Kibogwe atya tolina bw'oyawula Sam Mayanja mu ministry ye okujjako nga Sam Mayanja omusanze waka nga akutta omukazi naye bw'aba akola mirimu gya ministry ye ng'ali ku duty tolina lw'omuwaabiranga muntu. Era ekyo mpulira nnyo n'abagamba abapoliisi nti mwe abapoliisi tugenda bawaabiranga abaki basekinoomu. Tolina lw'owaabira mukungu wa kitongole nga yabadde ku musawa za kukola duty nga yambadde ne uniform n'omugaa nti gwe nkutwala mu kooti buki bwanna munigina ekitongole nkirese wali oba olimba nsi ono aba agenda kugamba nti emirimu nakolanga gya kitongole. Ono okujja wano omupoliisi okuba abantu nga yambadde uniform ya poliisi baba bamudeployinze ekitegeeza nti ali ku mulimo. Yes. Era bwe bamudeployinga baba babawadde ebiragiro agoberera bi orders z'abakama be. Kakati bw'amala okukola ate n'oŋŋamba ngenda kukuwaabira ng'omuki ng'omuntu sekinoomu nange nensanyuka ne nga kati Viki bagenda muwaabira ng'omuki ng'omuntu mbadiko ekibula ku bwongo bwange. Kakati nga tuzze ku mulamwa omuntu agamba ngenda kuwaabira Mayanja ng'omuki ng'omuntu aba wa Kibogwe. Ekyo kye kisooka ekiri mu bulimba obugenda muki mu maaso. Ekyokubiri waliwo kye tuyita ebinyonyi ebitambulira ku mazzi n'ebitambulira ku ttaka ku lukalu. Kati wali kinyonyi kitambulira ku lukalu bwe kigenda kutambulira ku mazzi nkufuna ate ekyoku mazzi kisobola okutambulira ku lukalu naye nga ne ku mazzi kikola ki kitambulirako. Kati ensobi eri mu bintu bino etawaanya abantu bonna eri ku ngeri gye baateekawo Kabaka mu mulembe guno. Ate batya Kabaka baamuteekawo ng'ateekwa kweyisanga ekinyonyi ekitambulira ku lukalu ate ne bamukulaga ng'ekinyonyi ekitambulira ku mazzi. Kisobola okujja ne ku lukalu? Ekitambulira ku lukalu tekisobola kugenda tutambulira ku mazzi. Kati baateekawo ekinyonyi ekitambulira ku lukalu ne baagala kitambulire ne kuki ne ku mazzi. Ye Ssaabasajja gwe tulina ennaku zino. Kati buli lwagenda mu mazzi ababbira kuba ye ebigere bye ono atambulira ku lukalu byayawulwa ate ebigere byakiri ekinyonyi ekitambulira ku mazzi
biba byakola kibyegatta. Onfuna? Kufuna. Kakati kabaka wa Buganda aliwo olwaleero Ronald Muwenda Mutebi bamuteera amateeka agamuteekawo ng'afaanana omuntu wa bulijjo awaaba naye awawaabirwa alina ebyobugagga ng'omuntu kakati awo we wali kalunsambulira. Esebo Ssaabasajja mu kutuuzibwa ku Namulondo yatuuzibwako ng'omuntu atayawukana na wa bulijjo era ne bamulaga nti ayina ebyobugagga mu mateeka tumuyita Corporation Solo. Kati bwe bamala okuteekawo Corporation Solo ate Corporation Solo negamba nti evunaanyizibwa ku byobugagga bya Buganda naye nga tefuga buki? Tefuga Buganda? You mean that Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi waali ne tavunaanyizibwa mu kufuga Buganda? Mu kulamula Buganda. Ate nga yatudde ku Namulondo. Yes. Anti nkugambye awo wali ebizibu Mayanja byayamba ku Baganda babitegeere buki? Bulungi. Naye olw'okuba Abaganda abasinga bamanyi nti Mayanja minisita wa Museveni ate nga Abaganda bakyawa Museveni bino minisita wa Museveni by'Abaganda tebaagala bikola ki? Ssaabasajja Kabaka yatudde ku Namulondo. Yes. Si bwe kiri? Yes. Si alamula Obuganda. Anti nkugambye Ssaabasajja Kabaka kino tukimuyita naye amateeka g'ensi gamugamba oli Corporation Solo oli kitongole ekikola bizinensi oli kitongole ekiwawaabirwa oli kitongole ekiwaaba. Tiroya Male Mabirizi asobola okuvaayo n'akuba Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi n'abalala ez'amateeka. Yes. Kati bwe bateekawo Corporation Solo nkugambye nejja nekwata ebintu ebyali badde eby'Obwakabaka n'ebifuula byayo. Kati abantu nga Mabirizi we bajjira ne bakugamba Kabaka bw'oba olaaninga square mile 305 oziraaninga ono bihafu of Buganda. So si gwe ng'omuki lino ettaka square mile 300 si liryo ttaka lya kitongole kya bwaki? Kya Buganda. Kya Bwakabaka. Ate ye Corporation Solo bino abiraaninga nga property ye awe wavoluki nti Minisita Sam Mayanja agamba Ssaabasajja Kabaka ettaka lino square miles 305 oziddukanye oyina kuziddukanyanga nga obwa ekitongole ekintu kya Bwakabaka. Yes. So singa ekiri public. Okay. Si Ssaabasajja yenga agamba si private. Ate Ssaabasajja nga agamba nti nze ndi bino ebintu bya private byange bya bwannannyini. Byange bya bwannannyini. Hey. Kyova olaba alonda bawa powers of attorney. Balaaninga ebintu on behalf of Buganda Kingdom. On behalf of Ssaabasajja. Ono Ssaabasajja Kabaka. Naye nga ali mu Corporation Solo. Okitegedde? Kakati ebyo tukyali ku institution yene nene. Kakati ate Ssaabasajja Kabaka. Bwe tuba mu nnono za Buganda nga tumuteekako tubaawula. Tulina kye tuyita Kabaka okuleegesa eŋŋoma. Oyo aleegesa eŋŋoma ye mulangira abataka gwe balonda okulya obwaki? Obwami. Obwakabaka. Ava mu lubu lw'abalangira n'afuuka ki? Kabaka. Kakati oyo bw'amala okuleegesa eŋŋoma abaana be tubayita abaana ba mujaguzo.
bano abalangira bonna tubayita abalangira baki b'engoma bano bangoma bangoma abaana ba kabaka be balangira bamujaguzo abakubirwa mujaguzo kakati mu baana abakubirwa mujaguzo be baana kabaka bazaala nga ali kuki kunnamulondo kakati ate ne wabaawo abaana abazaalibwa abalangira bano abazaalibwa kabaka yennyini abo baba baseseetuse okuva kuba bano abaana abazaalibwa kabaka ali ku Namulondo bakubirwa mujaguzo singa abaawo ekikolebwa mujaguzo bakola ki ebavugira oba azaamye oba awasa oba akola kikati kankugereze abaana ba Ssekabaka Muteesa olw'okuba yali ku Namulondo bonna bavugirwa mujaguzo munaku ne muki ne musanyu kuba baana baki ba mujaguzo kati n'abaana ba Ronald Muwenda Mutebi bateekwa okuvugirwa ki mujaguzo kakati ate bazzukulu ba Daudi Chwa tebakyavugirwa ki mujaguzo kuba abaana ba Chwa ba Namulondo bagwawo ne tusigaza abaana baabwe okifunye nkufuna kakati bwe tugenda ndowooza ensobi yava wali ku Daudi Chwa Daudi Chwa oba kabaka yenna twawula famire ye ne kabaka era ffe mu Buganda tukugamba kabaka taba na sengaawe kabaka taba na kitaawe kabaka taba na baganda be lwaki bano bonna kabaka bw'aba alamula baba wansi we kati singa abaana ba Daudi Chwa era wawulirawo nga abaana ba Daudi Chwa bakyaliwo Omulangira Simbwa Ekabowa Banalinnya Nakabiri balinanga ogugulana kujjukira nga okugugulana okwo kuva mu mbeera erowooza ffe tuli basenga ba kabaka ffe tuli bataata baani ba kabaka naye bw'abanga waliwo kabaka abalangira bonna ab'eŋŋoma abamujaguzo tubayita abalangira abakulu era baba bagenda eri Ssaabasajja Kabaka bayita Mmanju wa Lubiri tebajja ku Wankaaki wa Lubiri emmotoka zaabwe ziyita miryango mirala okuyingira mu luki mu Lubiri kuba nabo kabaka yabakola ki yabazaala yabafuga kati oli bwakuga nti nze ndi taata wa kabaka oba ojja kuleetera abambowa okukemebwa obanga gwe akutta obuyinza bwa kabaka yes gwofuga ono era singa ofuna omuntu akukyamya oyinza okutugamba nti awo oyo omwana akola bubi notandika okunenya ate ffe bwe tukiwulira tetufuna excuse tukutemako omutwe ng'abagoberera n'abaagala ng'abagalagala n'abambowa ogwo gwe mulimu gwaffe tukutemako omuki mutemako omutwe kati tukugamba yiteeri so ng'etegeerekese kakati olutalo oluliwo olw'amayanja ndowooza ennaku zino luli ku kifo ky'ekaazi ettaka ly'abasikawutu yes bwe baali bakola ebiwandiiko n'Abaganda bagenda ne bava ku mulamwa ne baagala bintu byakuwa nga ddala bamanyi nti ne obuyinza bwabwe bugenda buseeseetuka ne baagala bintu byakuwaana buki buwaanyi eri ku Muteesa mulembe gwa Muteesa gye zikolerwa kati Kabaka Ronald Muwenda Mutebi n'azisikira tezize kugugwe zaava eri mulembe gwa Muteesa kakati ono naye bwe yajja ne bamufuula Corporation Solo naye ng'amaze okutegeera nti sirina buyinza bugenda kulamula buki Buganda
nakkiriza okukozesa ebintu by'Abaganda. Ekyo nga kinzitoowerera kyogera nti Ssaabasajja talina buyinza bulamula Buganda. Olowooza lwaki waze twogere nange? Ebigambo tebitta, genda mu maaso. Kakati bw'ajja waliwo bye tutaayawula era nga bwe kyali ku Muteesa nti ebintu by'Obwakabaka biteekwa okwawulwa n'ebintu bya famire y'oyo abadde kabaka waaki wa Buganda. Famire etwale ebyayo era etwale n'omusaayi gwayo n'obukulembeze bw'enju yaabwe n'Obwakabaka butwale ebyaki ebyabwo. Kakati ojja n'osanga nti ebintu byo naddala ebiwandiiko ebyali ku Daudi Chwa bwe yazaama byasigala mu lubiri e Mengo. Ssaabasajja Kabaka Edward Luwangula Muteesa bwe yajja yabituulako buki butuuzi n'atambula nabyo. Teyayawula bintu byanju ya Daudi Chwa na Namulondo. So nga Muteesa yali amaze okuleegesa eŋŋoma ye nga ye kabaka waaki wa Buganda. Kati nga ye kabaka wa Buganda ate nga yeeyita mwana wa Daudi Chwa. Ye yali amaze okuseetinga ekikye. Era buli mulembe tugamba guno omulembe gulina ebyagwo. Guli gukoze eki? Guwedde guyise. Kati abalangira bali babadde nabo bwe tumugjeemu n'afuuka kabaka bateekwa okubeera n'omukulembeze owaabwe. Era omukulembeze wa Daudi Chwa ye yali George Mawanda Chwa nga yakulira omutuba gwani gwa Chwa. Kati Muteesa n'abeera kabaka wa Buganda n'aleegesa ŋŋoma ye. Kati naye azimba Obwakabaka obubwe obugenda okubaamu abaana be abaliwo olwaleero. Mu baana be mwe muva Ronald Muwenda Mutebi gwe tulina ku Namulondo. Kati Ronald Muwenda Mutebi tayawula bya famire ya Muteesa na bya Bwakabaka. Tayawula bya jjajja we Daudi Chwa na bya bwaki. Kati bwe yamala ne yeetoolwa abasajja abayaaya ababbi. Ebyo Mayanja byagezaako okuyamba ku Ssaabasajja Kabaka abitegeere buki bulungi abitereeze nti waliwo ebiwandiiko ebyasigala nga bya Daudi Chwa ng'omuki ng'omuntu. Kuba Daudi kabaka wa Buganda talaamira Bwakabaka si bubwe naye asobola okulaamira omusaayi gwe. Kabaka takolera Buganda kiraamo, akolera baana be kiraamo. Kuba Bwakabaka tabulaamira si buki si bubwe, si yasalawo ani atuula ku Namulondo ani atagituulako. Kati ye avunaanyizibwa kulaama ku musaayi gwe. Yes. So si ku Namulondo. Abaana bange naalyagadde basigale bwe bati. Era ng'omuntu yenna. Kati nga bw'olaba nti Muteesa yasanga obuzibu baalumba olubiri lwe nga teyeetegese. Naye olwaleero ojja kusanga mu famire ye nga mulimu okukaayana wakati wa Ronald Muwenda Mutebi n'abalangira abaana b'eŋŋoma ya Muteesa. Muteesa nga tannakisa mukono nga tamanyi nti ne Mutebi alifuuka kabaka yamusimbira omutuba mu Saidi Bulemeeza oba Gulivumba. Katonda n'amuyamba n'afuuka ki kabaka. Kati alina ebintu bimeka? Ebintu bibiri. Yafuga ennyumba ya Muteesa ate ye kabaka waaki wa Buganda. Kakati bano abaana abasigadde benkugambye abalangira abo abakulu n'abalala abaddirira tebalina bukulembeze. Kuba bo babala omukulembeze waabwe ye Ronald Muwenda Mutebi. Kati ate ffe tubala Ronald Muwenda Mutebi kabaka waaki ye kabaka waffe Abaganda. Kakati tetukukkiriza gwe kumala gajja
oyuye gwe gwoyita omukulembeze yes senga ate tumuyita kabaka wa gwoyita omusika wammwe omubuuza akana n'akaki n'akataano ng'eno mu maaso gaffe kabaka waffe yes ye mwana obutagganya kwokya kajojijoji kitaawe ow'ebibuuzo mu maaso ge ne tukugamba ono bw'abanga afuuse wa mutuba tubaawule twawule Ronald Muwenda mubyewo mutuba nti omwana gwe yazaala ye yasikira essiga n'olwekyo jjajjaawe lwamuyita n'amugamba galamira bakube ekibooko ajja kukkiriza agalamire bamukube ki bamukube era tetugamba nti omwana yakubye ani yakubye kabaka yakubye kitaawe jjajja yakubye omuki muzzukulu we kakati ebintu bino eby'obwakabaka awo we wali goziriini era kituufu confusion kuba kati ne mukunnyonnyola olambika bulungi naye owuliranga ebitasoboka mu kunnyonnyola bye bingi bisoboka abantu lwakuba nti nno tuganye okukkiriza buli omu ekifo kye kyalimu okukikozesa nga bwe kiteekwa okukola ki okukozesebwa ekyetaaga kwawula famire na bwakabaka era zirambikibwe bulungi ng'ennono bwe bakola ki bwe balambika ekibuuzo kiri nti lwaki minisita Sam Mayanja aba tasobola kutuukirira Ssaabasajja in person n'amugamba ensonga zino than okugenda mu bantu ba Ssaabasajja kabaka we babeera bakuŋŋaanidde emikolo n'amwasirizaawo anti Ssaabasajja kabaka yes because oli minisita asobola okutuukirira Ssaabasajja kabaka anti tetusuubira kuba nti asobola osaba appointment ne bagi blockinga Ssaabasajja kabaka yeetooloddwa abasajja ababbi kakati abasajja ababbi bagezaako okulaga nti kabaka wa maanyi nnyo tatuukikako tasoboka kulabibwa nga toyise mu bbo damuka statement yako ababbi abeetoolodde kabaka bakulaga nti kabaka wa maanyi nnyo tasobola kulabibwa nga toyise mu bbo wawulidde Dennis Bugaya ne ani Christopher Bwanika bagambye eki boogera ku kuwaabira Mayanja naye nga bamanyi nti bwe boogera bya buki bya bukuusa na bubbi nga Mayanja yeeyita Ntone Jeno wa Buganda Bugaya looya wa kitongole kya Buganda Land Board naye nga bamaliriza bakulaze kampuni yegenda okulembera okuwaaba muki omusango ate mu gavumenti erina Ntone Jeno ate kampuni ya looya ewaaba etya omusango omanyi lwaki kampuni yewaaba omanyi lwaki bakugamba nti Ronald Muwenda Mutebi agenda kuwaabira Mayanja kuba Ronald Muwenda Mutebi nkoko si kinyonyi kya ku mazzi kyebigere byakyo byeyawula tebitambulira ku maki ku mazzi kati lwakubaffe Abaganda tumuyita mbaata oba tumuyita kinyonyi kyakuki kya ku mazzi n'olwekyo bw'aba aloopanga omuntu eno kampuni y'abannamateeka yekola ki ndowooza yakalugire n'ekiwanuka yebeeroopa kuba ze ziraaninga ebintu bye ng'omuki ng'omuntu wenkubuuliza era ekibuuzo nti minisita Sam Mayanja yabuliddwa akasimu aka Ssaabasajja kabaka than okumulindira mikolo kuba kati wali tukitegedde waliwo boyina okuyitamu okutuuka ku Ssaabasajja naye n'akasimu k'omutanda ne kabula ekyo kizito nnyo olw'ekitiibwa kya Ssaabasajja kabaka ndowooza naye kankugambe bwe nti waliwo omuntu anyumirwa ebintu nga bwe nkugambye nti Ssaabasajja kabaka yeetooloddwa ababbi ekikayanya abantu ku ttaka ly'ekaazi ndowooza ne Mayanja kamutwaliremu
si kutereeza bizibu bya ttaka ly'ekaazi. Kiki? Bonna baagala kutunda ttaka eryo. Abalirina n'abalyagala? Abaana ba Dawudi, bazzukulu ba Dawudi Chwa, n'abali ne Kabaka Ronald Muwenda Mutebi, bonna baagala kutunda ttaka lyawa? Ly'ekaazi. Waliwo ddiiru ensava ku ttaka eryo. Mu bufunze bonna ekibakanya mugaati? Kati bali ne beeyambisa Saamu Mayanja. Kuba bano nabo bwe baali bateekateeka okutunda ettaka eryo, oba ojjukira Ssaabasajja Kabaka Lubuga yalwe yamutwala ne balambula ettaka. Era kati bwe baagala okutunda basooka kutwalawo Ssaabasajja Kabaka mu kiseera kino. Era gwe kasobola bakabaka ettaka lyazzeeko. Alina eriye Makindye juzi. Ojja kuwulira ebinaddirira ebiri ku Makindye State Lodge. Yes, nalaba. Ojja kuwulira awoninga n'abaali balyegwanyiza. Kugambye gwe ojja nga bw'owulidde ebyekaazi ng'avuddeyo n'ekya Makindye State Lodge ogenda kukiwulira. Tusooka tuterereze abatulaba ettaka ly'ekaazi eri Buganda. Ttaka litegeeza ki eryo? Because bawulira ettaka ly'ekaazi naye tebamanyi ttaka eryo kiki ekiri. Olugendo lwalyo oba okunnyonnyola kwalyo kuwanvu. Ne mu bumpimpi. Ettaka ly'ekaazi ttaka lya Ssekabaka Dawudi Chwa. Ng'omuki? Ng'omuntu. Kuba Kabaka wa Buganda tateekeddwa kuba na ttaka nti kino ekibanja kyange. Nti zino square mile 3 zange. Kabaka tateekeddwa kuba na ttaka. Mu nnono ya Buganda ekyo tekimukakata kuba nakyo. Kuba Buganda yonna ki? Ye. Bwaga nti njagala mutabani wanga musimbirawo omuntu basimba muki? Asimba busimbi. Kati talinayo lwakeera ku makya n'agamba. Wano weewange wali gazete. Kati bino 350 bye byange. Kino 10 kye kyange. Naye olw'okuba ebyafaayo by'ettaka lya wano. Nti mu 1900 bajja ne bakuba ettaka lya Buganda. Era Kabaka ne bamugabirako libaakola ki? Libamugabira. Kati Dawudi Chwa nge yali Kabaka yafuna ettaka lye baamuwanga omuntu. So singa Kabaka. Wabula nga ng'omuntu. Ne bakuba square mile 350 z'owulira. Ne bazikuba ku ttaka luli twaziyitanga nsuku za Kabaka. Nga tebannabakuba mayiro. Nga tulina bye tuyita olusuku lwa Kabaka, ensuku za Kabaka. Mu masaza ag'enjawulo. Wabanga ensuku za Kabaka. Kati ensuku ezo bazigazetinga ne ziwera square mile 3 mu mmeka? 350. Naye zino square mile 10 za Dawudi Chwa ng'omuki? Ng'omuntu. Nga bw'owulira Apolo Kaggwa, bw'owulira mu Mukasa, bw'owulira baani. Ne Viki bw'oyinza okugula mayiro yo. Kati ekyo bwekiro bwe kikola ki? Kati ku ttaka eryo Dawudi Chwa kwe yatoola akatundu ako ak'ekaazi. Bwe baatandika ekibiina ky'abasikawutu kyasookera Mbalala Mwankole. Oyo omusajja eyabaleeta n'oyo Badenipo. Kyatandikira wa? Mbalala eri Mwankole. Kati bwe baava eyo ne bajja olw'okuba Buganda mu kiseera ekyo yeyalinga indirect administration y'abazungu. Ne baagala bafune ekitebe ky'abasikawutu wano mu Kampala. Kakati ng'amateeka gakugamba ekitebe abasikawutu patuloni waabwe ateekwa kubeera mukulembeze waki? Wa ggwanga. Kati mu kiseera ekyo Dawudi Chwa yalinga omukulembeze wa Uganda. Newankubadde waggulu we waaliyo gavana. Naye gavana teyafuganga butereevu ggwanga lino. Nga Dawudi Chwa. Kati yalinga ayita mu Dawudi Chwa. Kati ne bawa Dawudi Chwa wa patuloni bwaki? Bw'abasikawutu. Kati bwe kityo history oyo bw'atandika.
kwe kuba nti limanyiddwa ng'ettaka ly'abascout naye ng'ebiwandiiko byalyo mwe liri bya Daudi Chwa eyali kabaka waki wa Buganda kakati nga bwe nakugambye nti bwe tuba tuteekako kabaka tuteekwa okwawula ebyobugagga bya kabaka ng'omuntu n'ennyumba ye n'ebyobwakabaka bwaki bwa Buganda kati olw'okuba Abaganda ebiseera ebyo ng'ettaka tewali alilulunkanira tewali yafaayo kubuuza ebintu bino tubikole tutya ettaka lya Daudi Chwa tulikole tutya era kati nekugamba nti byasigala byonna mu Lubiri e Mengo Namulondo ne batuuzaako Muteesa Edward Muteesa naye Daudi Chwa n'asimba omutuba gwe Salaama kati bino ebiwandiiko byonna byali byetaaga okusensulwa bitwaliwewa e Salaama mu nju ye ne famire ye kati ne bisigala wano Salaama ku mutuba nga simanyi lwaki bayitawo ku mutuba ne bisigala wa kati Muteesa bwe yajja yagenda bugenzi na kigaali ne Muteesa n'afuuka patuloni w'abasikawutu abo ne Muteesa yafuuka patuloni w'abasikawutu naye era yalinga afuga indirect nga tetunafuna bwetwaze tuva mu Daudi Chwa tugenda mu Muteesa ongabadde okyangamba waliwo oluwonko wakati w'abataka ne Ssaabataka kakati oluwonko olwo luzze lugaziwa nga Baganda tululaba naye era tewali bantu bagamba nti kino ekintu tusobola okitereeza kakati nojja ne weesanga nga kiyambye oba abasinga okiwomamu omutwe beba abantu abakyamu abali ku Ssaabasajja Kabaka oba abamukozesa nga bwolaba nti tujjukira ensasage yaliwo nga Ssaabasajja Kabaka ali Namibia bwe yali ng'agenza ofuna obujjanjabi naye Ssaabasajja Kabaka asobola okugenda ekaazi n'alambula ettaka lye asobola okugenda e Munyonyo n'alambula n'ebintu ebirala takimanyi nti no buvunaanyizibwa bwe okutuula n'abataka ba Buganda ku bye baayitamu e Namibia n'ebiriwo olwaleero ye talaba nti ekyo kyetaagisa kati ekizibu kiri kimu nti Ssaabasajja Kabaka naye ng'amaze okukkiriza nti ebyoya byalina byasibwako busibwa na nvumbo kati ate tayagala kulaga kusemberera bantu balabe ng'ebyoya byalina byasibwako naki na nvumbo wabula ayagala atuula eri abamulengera bamulabe nti Ssaabasajja Kabaka alinako ebyoya era asobola okubuuka nga tuva ku nsonga y'abataka ekyo tekireetera bannayuganda oba abantu ba Buganda okulowooza nti wabanga waliwo oluwonko wakati wa Ssaabasajja n'abataka buyinza okuddamu ne bukeera ku makya ng'engeri ensonga zino gye ziri mu minisita wa gavumenti eya Mwami Museveni ne Kabaka ng'omuntu abataka bano engeri gye kiri nti waliwo oluwonko wakati wano tebadduka eri Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ate okutwala oba okusaba engeri y'okutabaganya oba engeri y'okuteeseganya ebiriwo wakati wa Minisita Sam Mayanja minisita we ne Ssaabasajja Kabaka bigonjole then eggwanga tulizzeeyo mu kubaganya ebirowoozo ku bataka baddukidde ewa Mwami Museveni President ekintu kya abataka tebannabaako kye bayingiramu mu nsonga zino bandowooza nkugambye nti ensonga z'ettaka ly'ekaazi ziri wakati wa Mengo ne famire ya Daudi Chwa anti eziri involved na minister wa government ya wakati
Minister wa government ya President Museveni. Yes. Yazigenzeemu ng'abaana bazzukulu ba Daudi Chwa bamutwalidde okwemulugunya nga minisita. Onfuna? Minister Sam Mayanja okuyingira mu nsonga z'ekaazi. Yaziyingiddemu nga bazzukulu ba Daudi Chwa bamutwalidde okwemulugunya kwabwe nga ebiwandiiko ebikwata ku ttaka eryo bano ab'omu Bulange babikyusa nga bakolagana n'aba Uganda Land Commission. Onfuna? Era ekibuuzo we kigwiraawo era siru nga kidda ku bataka tebabanga bazzukulu ba Daudi Chwa berekubira Omulange eri minisita Sam Mayanja bagezaako okutabaganya okuba Omulange eri abataka boogere ne Ssaabataka ne kigaana oba luli. Mulimu ebintu bye nakugambye ebizibuzibu. Ssaabataka oba Kabaka wa Buganda yakkiriza nti ye si Ssaabataka. Ekyo njagala kitegeerekeke bulungi. Tetuba ku defamation. Kabaka wa Buganda aliwo olwaleero akkiriza nti ye si Ssaabataka, ye ali waggulu. Ennono eyo Kabaka yagimenya. Era nga bwakugamba nti Kabaka asobola okukyusa. Ne bw'aba teyeebuuzizza yasobola okukola ki? Okukyusa. Kati Kabaka yajja n'alowooza nti ali waggulu w'abantu bonna. Ate oba alina n'endowooza egamba mu mutima gwe nti Abaganda yatuteekawo era yasobola otujjawo. Onfuna bye njogera? Sekufuna. Kati Kabaka nze ng'Omuganda abeerawo. Sekufuna. Mpuliriza bulungi. Kati mpuliriza buwuliriza. Abeerawo. Tonyumirwa. Kale ojja kulinda bakubuulira ebikunyumira. Naye byange tebigenda kukola ki? Kunyumira. Kabaka abeerawo nga ennono ze zimukulembera. Ennono zimugamba ye yateekwa okukubiriza olukiiko lw'abaki? Lw'abataka. Naye kati yajja n'ateekawo Kizito Augustine Mutumba mu kifo ekyali ekiki? Ekikye. Ennaku ezo jjajjange Gabunga yagendako Emmengo okweyanjula nga Gabunga omuki? Omupya. Ne wawulira nga Gabunga akuba ebirayiro bw'ajja okuba omuwulize eri Obwakabaka n'eri Ssaabasajja Kabaka. Teri Gabunga akuba kiki? Kirayiro. Teri mutaka akuba kiki? Kirayiro. Kabaka yekka yakuba ekirayiro eri abataka nga bamuteekako. Wenkubuulize era okitegedde bulungi? Nkitegedde. Kakati Ssaabataka gwe baalonda akubiriza olukiiko lwabwe. Abataka be balonda Omulangira afuuke ki? Ssaabataka akubiriza olukiiko. Bw'abanga asobola obutakubiriza lukiiko naye Abaganda ne tutunula buki? Butunuzi. N'ebizibu ne bijjawo ne tubiraba era ne tutabikola ki? Ne tutabifaako. Kati Kabaka n'afunayo basajja babugaya abasobola okukola ddiiru zaaki z'ettaka eziri mu biliyoni. Wenkubuuliza nti Ssaabasajja bw'abanga yakulira abataka yafuuka ki ekisuuka kuba nti akulira abataka? Alina bwe yeeraba ndowooza naye nga pulezidenti wa Uganda. Kale Fountain of Honor waki? Mbebaza owa Buganda. Kati Fountain of Honor tateekeddwa kubeera nga bano abali wansi we bagendayo nga ye baayagala tebabawadde lukusa. Kati bw'olaba nga Ssejje ng'asobola okwogera ku nsonga z'ettaka naye nga tasobola kuyita mutaka. Okay, ndine Mwami Mubiru Njuki and of course ensonga zetutambuliramu za mbuga. Eyo yonna
byobadde oyinako ebibuuzo ebyenjawulo ebibuuzo ebitalina ansa oba oliawo n'okwongera okutaggula mu kumanya kwaffe nga tusinzira mu byafaayo ebiriwo kati oba oliawo n'ebirijja mu maaso so agezezzaako okuba nga atulamulira ensonga zino sekinnoomu era n'azitutemeratemera mu mbeera eyo wano ku mukutu Vic Exclusive n'omukutu DPTV Uganda tukoledde ku mikutu ebiri olunaku olwaleero era nga mu production eyo waliyo abantu bangi nnyo abakoze ku nteekateeka ya programu eno okusobola okulaba ng'ekutuukako Joero kwali ku kamera esoose ku kamera ey'okubiri kuliko omusajja Captain Mulamba ayina ekyombo ky'eryato bamuyita Captain Morgan ye editor wa DPTV Uganda and of course mu production tuyinayo Isaac ku mukutu Vic Exclusive naye n'akatemera awo and of course ku DPTV ne supervising bwa Sajime embeera nebanga etambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala ye tiimu eyo gye ntambudde nayo mwami mu birungi kye nsaba onsiibulire ku bantu abo ate batulinde mu kitundu kyaffe ekirala mu programu yaffe agafa embuga nga tumaliriza njagala kugamba nti nze ndowooza n'ekikulu ennyo wali baddewo abantu abasobola okuba bwe babanga gye bali kuba nakyo nina okubuusabuusa nti bayinza obutabaayo nti bayinza obutabaayo naye bwe wali baddeewo omuntu asobola okutabaganya ekisooka Ssaabasajja Kabaka n'abataka nga asobola okutuula nabo buli omu n'ayogera ekizibu ekimuliko era ne tulaba nga eyo ensonga tugigonjoola kati bino eby'ettaka byangu byakugonjoola ng'abantu abo basobola okutambulira awamu naye kati obuzibu nti nno buli omu ali wuwe ebizibu tujja kweyongera okulaba ebingi njagala okwebaza abalabi b'emikutu gyaffe DPTV Vic Exclusive yonna gye muli mwebale ate mbasaba Mukama abampeera omukisa mwebale nnyo kale tusinkane mu updates eziddako mubere bulungi atakuumira mpeera abankuumire Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale ne Nnaabagereka agerekera Obuganda bye bye